So nakakasiza nti amabina tegafumba. So this guy nga tugenda nga nsasula bills ze tugenda tubeerako era tula ne tulya ngera nsasula munnange. So now move them somewhere to eat. Yeah. Still you have to pay because even before okugendeyo like to eat yangamba ayina ebintu byagala osindikira maama we but yes but did you tell you to come with money or just because initially you had money like you always move with money? I always move with money. I don't know what if you didn't have shillings. I really don't know because yasoka nangamba you have a 100k there jukira zeli center azinda zeke nyingi. So that was your first meeting date with him. Wabuje twogera kusimu bla bla bla. Nenga the guy nze bagayi bekirevu mu nkola ebisembayo. Obuvubuka obwo kuba kale mba njagala mbere n'omuntu and you like yeah ayina boyfriend naye nabavaako kati era gwe nnina wange si wa public togenda muteekayo. So basically nemugenda nemulya emmere era still nosasula. Nensasula. So what happened then after that? So before okulya emmere nensasula ezo ssente yangamba maama we bikibi kyaddayi n'omukeera shopping naye obudde bumuyiseeko nanga naye tugendagenda tuvungisa zino eno ssente. So can you help me do that shopping? I'm like nalabye ku ssente ziri ennyingi buddola. I'm like yeah sure I can. Tugenda mu supermarket bannaaye nga tujjayo sukaali omugaati tukyali ku ssente zange nga tugenda tugula n'ennyama ekibumba naye yo gayi alabika yali munaku era ndowooza ebyo ebintu bye twagula wabiriirako omwezi. So maddayo waka no sasula we. So okay, so after shopping you should waka then kakati nasaba sente nakubira owa boda we najja n'abikima n'abitwala. Eyo receipt ya gundi ya supermarket yali 350. I'm like kampe jukira mpadde 10 ne sauna mpadde 5. Ngamba kamuwe like sinabuuka. Tugenda tudeme naye mugamba tugende like ku forex bureau tugere ezo stand like you know ngamba entale numa bichu chate na ulcers soke tugende tukole ki soke tugende tulye. Tugenda nga tulya tukola ki bill ne janga Yantwala 22. Ngamba ngomala amgamba okiriza dollars. The girl is like no. Na ate sina ko mobile money. Sweetney help me pay. Atenze ekiddukiro ky'aboonoonyi nga nsasula ssente. So approximately that day whatever how much did you spend if you like 800 because you knew he was going to extend the money. So what happened? So after eating ngamba kati ngampulira mbikooye already onkamula like buli we tugenda nze nsasula ngamba tugende tusistent like you don't want. Namugamba let me go home. Yantwala n'okukola ku mata nze nina ogw'omuze nze nkwejjako nemugamba tomorrow I have to work in the morning. Naye biki you have your own business. Nga yeah I have my own business naye ba client bange be ba boss bange. Guy oyo ngamba genda sente ngenda zikusindikira namugamba wait sina transport akola ki nziza waka cause already it's a very dispense. Yes like I really don't have even a single coin in my bag. Yeah. Ngamba kankubira wa boda wange akuze ngamugamba are you kidding or like sichitege. Like he had a car by then? He had a car. So ngavuga na email. He didn't drop you. Ngamba salinya boda. Ngamba okay kanku dropping. Kuba like tutuna tugenda laga katuba to like today waka mulaga forex bureau ngamba njaze kusindikira tugende. Banafu abagoya programs za Biva Organic nze Dr. Senjobe nakuuka mu butonde kujjanjabisa mmere middo na bibala. Biva Organic tuli wano Mengo opposite Masengere ku Biva Organic House ne Hoima opposite Equity Bank. Olwanja gadi tuogere ku clove oil benefits ne clove tea benefits mafuta ya kalafu oba gwe tuyita pilawo masala nga bwolaba ku screen yawo. Fe ku Biva Organic tukolamu ka clove oil kano ne tukolamu n'amajani ga clove tea. Abantu abalina ekizibu ky'okuba nti owunya akamwa kakuyamba akadagala kano kalinamu eugenol medicinal component. Kayamba nnyo ku bantu abalina toothache ng'olumizibwa amannyo tonyeza awali erinnya erikuluma oba senyesa akadagala kano ng'omaze otteekako toothpaste
olwa eugenol benefits ze kalina ne nakyo anti-inflammatory kajja kuyambako nnyo kendeeza belly fats ate n'okuspeeding up bile production mwabalina high cholesterol levels. Nze Dr. Senjobe. Jamu bi intro hasaga. Kati sinja movement. Echirwa. Chino. Uncle Stanley yali 20 something here. Naye ga no jonkera. Uncle Stanley. Aganye. Nalabye ndoka video. Akwayiriza. Akuteyaya. Nalenda gambe. In that character like ngabagaba waliwo ke nalaba nga recordings we bati musimu gango sali simanyi Regan kyamukola bannange sirigani mtabane we yagira anyways welcome to Love Life my YouTube channel Dorina sasa tuli ku Yaya side zeno Chisasi Kulambiro. What have you ever tasted their fish, Luombo? And I tried pork, goat, but I can't even explain. Pork, goats. Yeah, they have their own taste, like very, very, very beautiful. Yeah, nalimani sisobola kulya boil, but when I took I know, right? Trust me. So how have you been? Been okay. So we come up with another candle. Yeah. The love girls who work, get motivated. Same flavor. Yeah, strawberry. Like what's with strawberry? Like you know, when I smell strawberry, I'm more happy. Ooh, I love it. That time of the month, modi. But strawberry, the mood swings. Yeah, Ne kukolachi, yeah. Just that be kind there. Of vibe, that energy. Yeah, feeling happy, feeling loved. Have you ever thought of self-love? All of them single available that if you're going to, there are people who think to feel loved or to know love or to find happiness, you need to be with someone or you need to be in a relationship. Can you find love or can you find happiness when you wake up? Like so much. So how do you do it? How do you channel your mind? No gamba cut your money. Self-love. We are self-love a little different than selfishness. Kata abantu bagenda bagata self-love no kubela selfish. Actually, when you say self-love, only selfish. Bana kuchido no kuloza nti oli selfish wabula bonga bo bachichusa nabera selfish ate nagamba ali more self-love kumbe you're lying, you're just selfish. Oh please explain so can take like I'm not understanding. Like it's all about me. Your thingy, your perspective. So can be what you mean. Like I'm selfish. I'm saying self-love, not in the selfish. Sigabe love. Right, like it's all about me. It's all about you. May I want to do this? May I want to do this? So when you don't care, or no, I would that now because I may want to talk like this. May I want to be in my space. I'll not come to your birthday. Kubanga nze gala nyo. You understand? Atenga baba la labajja ne bakubeererawo. Oh, selfishness way. Tebo ne balowooza they love their space. Sometimes you know abantu bajje mu space yo at some point. At some point. I know okay Abamu, but you know kids ne bajja mu space yo. Atwala olinga ye introvert nga tayagala abantu. Maybe nga sintayagala abantu. Maybe nga bwati bwe bamukuza. Owaaliwo abakisussa. Bana yetrekerawo ebyekisiru we batyo we bakuza like who you are who, so you can't change just because I'm an introvert.
wakula ewammwe olaba taata wo akuba maama wo kati ku lw'okuba ekyo kye walaba oyagalira kuba mwana w'abandi wakula olaba taata wo akomawo ku makya kati oyagala okukola just because ogenda tuwa excuse otugambe nze bwentyo bwe nnakula. They always say that bwentyo bwe nakula. But that's a weak statement. Bwentyo bwe nnakula. Owinako n'abantu nga bali mu relationships oli n'omugamba n'ogamba naye maama gwe togabaako yadde ssente oba tokola kibi gwe tosobola kuntwalako awutu bikinagamba nze bwentyo bwe nakula. Bamanyi mbu edda nnyo simanya bajjajjaffe mulekerawo ebyekisiru fumbirwa jjajjaawo ate wallahi balina ezo excuses ezili weak just because ku lw'okuba gwe togaba ssente yo stingi si bwotyo we wakula just either oli mukopi oba toyagala kugaba ssente oba toziina. Waliwo okuba nga toziina that's okay naye waliwo okuba nga oziina naye nga toyagala zigaba. Omanye obukopi n'obwavu kiri different. Mbeerako omukopi naye nga sibadde mwavu kubanga omukopi mba nzirina naye sizikuwadde naye omwavu oba tolina. Ate abavu basigala n'okuyomba nnyo omwavu ali insecure era banyiize bazzeemu again nga bwe wabagamba luli n'ogamba abasinga bayimba bwe nagamba nanko transport money akawa wansi owa 500 n'obaddamu n'obannyonnyola era ne bayomba ku comment section. Abo abaana kale ndowooza era eyo gye banjagalira baagala kuyomba buyombi kubanga nze ne transport ow'emitwalo 2 simufunangako. Ate wabagamba bampa obujulizi kale omusajja aveeyo agambe nti nakuwa 5 n'ogikwata nze ezo ssente woziteeka ne ku simu yange zibawunsinga ne zidda okuggyako nga zakkando tezibawunsinga. Ziba bizinesi. Ezo za bizinesi tezibawunsinga naye eza transport zibawunsinga. Eza transport zibawunsinga. Actually n'ataano neti tebagamba nko ku transport nabagamba batandikira ku 7 kakadde. Bayombe n'okuyomba mbusibeerako mu relationship 2 jjayo obujulizi. Bayombe ne bagamba wabadde osoma comments YouTube ne bagamba ezo relationships tezidalimba teziyo like it's someone's experience. Ate nze ndi virgin by the way so bakuleke seba kankona musajja yenna. I've never been in a relationship. Kyokka ebalwawo okundaba. Mbumwala ki agana ssente ezo? Nze nzigaana. Anti zitusobola kumpa ziri eri buli eri obukadde. Biri bayogera era mbumwala ki azigaana tekisoboka. Gena bagamba manyi kati abo kati betunda loki ne ngamba nabo bano. Webanga ndoki at least tebantwalira ku 5. Nze tebantwalira ku 5. Omanyi value. Yes. Nakulabye no manyi zebera ku social media nseke nako tunasimanyi algorithm ekena ne kundetira machambadde mayine ga business anya badosi byakatambala baka video kadde badosi byaka ngoli wakando motivational speaker isi byakatambala boti odade ko na galwendi ngoti demo I try to shooting. No gamba kokola kako kaboti akasembayo akataleke yali intro. Omusajja ali kuba. Omusajja ali toxic. Alibera toxic ebbanga lyonna ery'olubeerera. Omusajja we mba mwekwana wali eno n'akugana oba n'akuboggoya n'agamba nja kukuba waliwo ebintu ebimu bye tuyita obuze nga ye akazeeke kaakukuba toli mutereeza. Wekaba nga akazeeke ng'alina omumwa ng'akyojja toli mutereeza alibeera bw'atyo ebbanga lye lyonna ery'olubeerera. You can't change a man up. Nga mukyali mu talking stage wano. Nga mukyali mu talking stage. Era wagamba nze nno nja kukuba oba wanyiigamu nakwesa nja kukuba. Manya kyogendamu. Ate waali kuba ogusooka n'oddayo. Ali kuba. Ajja tegeera nti ono ye bw'atyo. Watakuutula kugulu
ajja kuteekako like something kyotyerabira ebbanga lyo lyonna. Okwanga okimanya abasinga munange naye kimanyi olaba nti baagala nnyo okubeera mu those toxic relationships omusajja akukuba akuvuma osigadde munnange si basiru nange nali njibaddemukko. toxic relationship Ye. nze eri gye waŋŋamba ne kati like I was so processing in fact that is even toxic. Yes. Gye waŋŋamba well right your husband sorry your boyfriend whatever ex now your then boyfriend bwe yayingiza omukazi mu nju. Yes. Ng'oli mu ddiiro n'amutwala mu kisenge n'ataliira nakweggulirawo wabula n'akonkona muggulirewo so that aleetamu omuntu omulala. You know those men balina love eyo gye bakubikkabikka munnange obeeraawo nga yes yo haati ng'olumwa naye nga tosobola vaawo ng'ate olumwa ebyaddala. But like they manipulate you with what words asooka n'akusettinga balina keya like they have that other care eyinza n'okkumeza olutiko anti asobola okujja n'akulimba naye ng'omulabye nti wali eri abadde n'omukazi oba abadde afuluma lodge oba any hotel n'omulaba n'ajja n'akugamba n'akaaba n'amaziga n'afukamira n'ofukamira. Sinze gwe walabye. Omusajja ajja n'akugamba nze tonnandabako. Businze gwe walabye. Walabye bubi. N'akaaba n'okkaaba and by the way those people babeera tebaagala tubaviire aba ayagala n'akukuumira awo n'akola all the shit. Those are narcissists. But narcissistic people. Yes. Waliwo abo. Aba atyo mmuleka ng'olunaku lw'ogenda okgenda ayinza n'okubasama. N'akaaba nagasijja kiddamu kikola. N'akomba ne ku paasi n'agamba wallahi ku luno eno wonsonyi wanze siddamu. Kyokera ato like ngenda kusinza businza. Nasooka kuza mu line eddamu n'akikola. Tawayitawo ennaku bbiri. 2 days only. Naddayo. Bulungi nnyo. Kati mwenye ngoba omusonyi emirundi emeka like how many do you even have to count? Otuuka ekiseera nga tokyabala. Manipulating with money. Yes, with that love. Kati kambuuze which toxic relationship were you in? Was it that one? Why there was another one? Why it all happened with that one? Like that was one of the things the person did. No, there was another one. How toxic was he? Like the man was such a toxic man nti nafunanga ne fear okutya okwogera ku kintu nga mmanyi nti kino wenna akyogerako leero nze nfudde nga like n'okola bukozi oba lemise ewo yasize egiraasi obeera awo n'ogamba kati nkubira anyangulira egiraasi bweti banaye kati ngenda kukola ntya nga newooba nti obadde ogola ssaati ye n'ogyokya obeera awo ku bunkenga like each and every freaking time. Bagenda kuyomba yali ayombayomba nnyo ng'ayomba n'akuba n'enduulu. Sweetney baddaye anti ng'ayomba n'akuba n'enduulu like nga glaasi ebuyombya nga buli kimu kimuyomba n'ayomba n'agamba glaasi anti nsobola n'omugamba nti kati kangendeko ku yaya maybe ninawo meeting kati oba n'olwa somewhere oba n'ogamba kale ngenda ku yaya ngeri gye ngenda ku yaya ngenda stoppingirako wano eno wenvaawo ntuukire ddala ku yaya oba ne ntuuka wano eno tushootinge ku yaya n'ogamba tugendeko ewala nokyusa location kati nga wakkubira nga toli awe wamugambye okukimunnyonnyola okukiteeka mu mutwe gwe ojja kumala omwezi mulamba nga everyday abeera akyogera n'akiremerako nawuli eri waŋŋamba nti olaga wano eno n'ofundikira ng'oli wano togamba bye bano like talk but is that toxic really ono ayagala nga you have to update them everywhere you are. Yes ate nga yeta communicating so I think that's being selfish at some point. Selfish. Nga you have to communicate nomugamba I'm here like update bagamba prove n'okubifaananyi n'okimuweereza n'ogamba I'm here ng'ebyo saabimanyiira ng'ayagala akebera essimu yo ng'oli akebera ye nze nsule nga seebase wookebera essimu y'omusajja no let me tell you ne woba omaze ennaku like 3 nga like togenda kukola kaka agirawo ofunirawo ne running stomach essimu y'omusajja oba mukama yagiteekamu ki nekwa running stomach olina engeri omutima gyokukola oba wakabikula WhatsApp nga kyonoonya okifunye kati neerabira omanyi
nze mikwano gyange ntera ogigamba twenoonya musimu ojja kifuna nze siriiko bulemu siri mulema mu feesi yange tebanjokyamu asidi nti abantu tebandaba bandaba naye gwe kulw'okuba onnina ey'obwojja lowooza wanfuna sisobola kusanga muntu ne muwa nnamba ne waaba alina bizinensi anti gwe wonaalabamu kaheidi ojja kugamba beba bagana nga they want you to be with only female friends literally ate a particular circle ate nate era abo abantu bali complicated nti newe wonaabeera ne female friends ajja kugamba mwetunda muli bamalaaya yes ngati yawakusanga nabo like nga you're going out obanga abalaba lifestyle yawe era we mugenda out emirundi ebiri oba ne bajja ne bakukyalira ewaka ng'agamba nagira eri mikwano gyo mwetunda nagyo so nayagala obaveeko kyokka nga teyiye for him lwakuba unfortunately nti nze siina female friends nina male friends I don't know okuva edda waliwo female friend yakola ekibi oba just like environment gyeweesangamu I don't know because I find it naye abo abaana bankola ebisembayo abaana abawala like each and every freaking time bakola bisembayo byokka buli osembeza omuwala kyokka no waliwo olwogamba oba kati nofuna mukwano gw'omuwala lemise musanze wano eno you share numbers biki within 2 weeks kati waliwo ne benafuna recently baali babiri so they went at my boyfriend's place without me knowing olimba you know oba mufunyemu like some issues nogamba cause tulina ennyumba bbiri ate era ennyumba ensigula nnyo anti buli wendaba nga obikudde akamwako nga ngamba kankuviire anti zisamanyira kuleeka ndi mumbejja teziri bbiri mu kikomera like ziri separate tulina enamugongo then so ogisobola okujja nobeere namugongo nga muli naye bwakunyiza n'ogenda awalala yes manga afuna rich boyfriend is not rich family abamu tubeera n'ab'obuzigo karuumu kamu kagundi kamu bimanya ebyo tugendako mu relationships zino ezamala okukabinga fan omutandika okwayuya nga tewali mazzi tewali sente mulina okutambula munonye sente zekikomando busigezesa nga mulina okumuvuka mu baketi yawe ngoba galina okuwerekera ekiro okugenda okufuuka oba okunaaba tozibeerangamukko nga weesiimye kyesikuliddeemu lwaki nkirabanga kyesikuliddeemu kati nze sikuze nga toyi ziri wabweru mbwate mperekeraako twewerekere kati lwaki nkirabanga nze sigezesa newe mba mbadde nkwagala nnyo nga maama wange bulijjo gwe gwantuma ne Katonda yajja n'akugamba yoyo anti nze siina maanyi gakuzimba wagamba tuyagala byazimba era bagira bakunzimbira wofunafulamuko ku ssente n'ofunayo kamotoka n'ofunayo kayumba yukamu tuyagala nnaku nze nabonaabona nnyo nga nkyali muto nkulidde like ewantu mu bifo ebyenjawulo ne bakusindikako ewagundi ne bakusindikako ewagundi kati ate saagala biraba nga nkuze owira nga nnaku yennyini bannange nze nakulira ku mayuuni ewa jjajja wange era newompisa ejjuuni mu maaso nkugamba twala jjuuni nina emmere nze wembanga nagirya luli eri nga nkyali waffe nga sigirya mayuuni bijanjalo ewe bityo etuwaata mpaate ofuna omusajja omuzaada era okuwaata baagala okunyiga amatooke bannange abayaya banaakola ddi restaurants zinaakola ddi so gwe tofumbira musajja mufumbira naye tetufumba local food sorry it's pan fried chicken with pan fried goat vegetable rice mashed potato baked potatoes parsley potatoes ate kati yeah like ne toasted bread owulira nga awulira chai maybe juice omukamula oyo ye mukamula kuba mwagala so basically okola bintu biri easy biri yeah fried stuff a bit snacks like sibya
kubera serious kusiika ate katukire supu nyege nkole ntya tagala ino okufuna omusajja galina ssente nno nga he will understand your lifestyle. Ffe tugenda mu katale weekly ne tumalayo 400,000 ate abamu musaala gw'aba abaana ffe ne tugumala mu katale. Mumunvumire batozo siziriimu. Mbadde njagala tutweyambeyambeko tubeere babiri nakuyuzeyuze nga siriimu. nedda ffe tugenda mu katale ne tumalayo 400,000. So 1 week you spend 400,000 on small things, basic things. Yeah. Like bell peppers za bbeeyi, white onions, tukozesa bunene obutungulu bwa red bubalagala busigala mu ngalo. Tolina gawunya galiki. Sina gawunya galiki. Mufuna powdered garlic bina. Yeah, so 400 kumba ate musala gwa muntu mulala. Musala gwa muntu mulala. Ate bampa na allowance. Make a mom. Anti sente zange sente wezikka wansi w'akakadde zibawunsinga ne ziddeewo. So kati guy akimanyi nti every week shopping ya 400 is then kakati for you. I know making sure that allowance money is 500 and above. Yeah, kubanga mba nina okusiba enviiri. Mba n'obuntu bwange awo bwe nnina okugulaagula. Ebyo biki. Segeza kati gwe for you sajja meza kameza male sente za kameza zino kwera nga ziwera. Kameza ffe tetulina kameza. Mukola muto mwina mobile money. Nedda waffe tali kameza lwa nsonga ayise okumpi n'akatale oba like oyina emmotoka wemba nvuze nempita kumpi n'akatale definitely mimba mmanyi ye ankubira n'ambuza kyekitaliwo ne musindikira list kuba buli wekiggwawo nfuna wenkiwandiika buli ekigwawo nfuna wenkiwandiika ne musindikira list. So yakuteeka ssente ku mmeza. Era kubeera mu katale yatera okugendayo. Lwaki? So naye batyo nze basaagala nedda mukwano. Lwaki nze kuba njagala shopping ensigazeeko lwaki gwaba agenda mu katale? Nze mba saagala genda mu katale omanyi mu katale eyo baninnya ebigere. Baninnya ebigere nze nanze nankomewo nga mpunya obutungulu kati agendayo. Sweetney. So yayinogera na shopping. Bw'okoma mu supermarket bino ebintu katonotono. Era things to do with supermarket tuli tuti. Planned relationships. Planned relationship oweteeka omusajja wa kutwalira. Nze nakulira munyonyo ffe tetumanyi na butale waliyo supermarket. Ate munyonyo omanyi waliyo those places as well areas eziri. Saakulira eri munyonyo gye mumanyi. Ko kyekidde mulong actually we are opposite Shiba. Kati simanyi mbeera mbi. Oh Lord. Era nze sigezesa era wendaba omusajja bambi ng'akyeya ng'ambo no kansooke muleke. So kati let me say omuntu azena agaya akwepikira amanyi bakwana kukwanya. So what happens on that first time? Osooka n'omugamba this is me. Ayinza okudduka. I need money. I need this and that. Again, I'm saying once do you also can umbuza sigwabuza nogamba okola mulimu ki? How much do you earn a month or a week? Like no. Obeda what? Do you do the ovuga motoka chi? Are you the kind of person who I have a feeling you want a particular lifestyle and a particular class, right? I think about class that attracts class. So sijagala banyo okulote mama. Osoka nomugamba unfortunately simayina boyfriend wange sente za earning naye za spending omwezi banzimanyi. How do you get to tell that on ajja kusobola okundabira like what happens exactly? Anti wangamba nti can we meet somewhere like for a date ngakugamba is Protea sweet for you like those places Fonties what ngongamba tugende nga tulya biiru ate myama food Yanti nze sitambula nga siina 600,000. Then that is okay. Sija kulekera bill. Newulira ngo oba nakugamba waliwo omukono gwe yanyumiza abagenzi awo tulungi biki because we initiated that date. So in my mind I'm like if you initiate that date in my mind instead of start going at Dutch no you're supposed to foot the bill. Webanga nza kulise well, out of party some certain okusasula kale fine. I can always meet you halfway kale if I feel like, but ngatonka se, ngatonga bya bichi.
But imagine one of my young after eating, everything was going on well. I'm gonna be order anything you want. I take a bill. I'm no sasula half. How much? No, Yamagama, how much are you going to contribute or how much do you have? She got pissed because I know she has money, more money. Yagama Doreen, I said, no, don't worry. None pay the bill. Jana sasula. Naye siddamu kumitinga. Anche kugamba nasasula bulungi kati in her mind nachikasolinga nono nagamba no kumaze nasasula bulungi namugamba the audacity of asking when I was meeting again bichi juga bali me ajaye vuga namugamba just keep in touch, don't worry. And another thing, I am waiting for someone. I'm going to be around for like another hour, so just you can go. Naye de wakanga owulira okuti yawulira obusu like yagamba I spend on myself obera ng'oli ku budget oba waliwo oluusi nowera ng'oli akumanyi data gwampise out you a man you want to know me you're vibing me and the audacity of tell asking bw'ate oyagala gunki ekyamunyiza so kyeyakola next day ga yakuba oyo no yamuyamba takwata namana mu blocking and she said a good looking man meanwhile they look at him and go oh like wow looks money ate ba good looking man bakola ebisembayo I don't know why omusajja lwali kuleka ogisasule just n'agenda bugenzi oba ne yeekubira essimu ebinabe nabiwulira ayambala bulungi n'anyuma ne yeekuba perfume simanyi oba azeewula zino oyo perfume ezajja oba olowooza yeekubye eri eyo original kumba ali ku oil perfume alejjukira oil perfumes ezo ziri authentic like ziba very not authentic but okay authentic yes but ziba thick nkwafu they concentrate kati oba omanyi full bottle kumbe so tell me why I don't order bamuyita oba azu oba byakoze bitya bagireeterako n'akade mbwazo no I don't know cause nali si like nze literally sinywa naye mikwano gyange ginywa kati yangamba biki nema bade naye birthday ya mukwano gwange ngagamba let's go kati tumala okulya emmere yaffe ngagamba like tweyongereyo tumiitinge like mikwano gye nga kumbe mukwano gwe ali ogwo nga orderinga bottle ya miliyoni ezi yeye yaji orderinga yali agimanyi price I think yali agimanyi kuba ye mukyakaze yali agimanyi because bo baneeno banywa obuwine biki kati nze sinywa mbeera ku soda twali ayo kololo nga bagireeta nno ne bakubira n'akade tu everyone yasnappinga cause like yo ne bateeka ku snap biki nze snappinga mmere snaps food. That is already a red flag. What is that? Just to date a man, adda mu TikTok n'akola ati, it is a red flag. Sikena beera. Pinga drinks, ali mu selfies, mbeere nga neemola naye weemole. Come on, man. Tulina okwawula bbi ne kedo. So meanwhile, nga bagireeta nga bakuba n'akade. Nga everyone was happy. Jukira bali ba ordering already wine waabwe. Kati wine tutela ku spending nga like took 100k bichi. Yeah, I think it depends, yeah. Waliwo bottle nga ya 150, 200, yeah, true. Nina ndo mikwano gyange ebiri emiwala mu bulamu. Kati like literally twayite tulaba nko bottle gye baleeterako kade. Eya 2M. Eya 2M ne bakuba n'akade. Buli omu yali like wow. Yes. Jukira already baleese eri ekyaliwo baleese n'eno waliwo already n'ebi cocktail bibeera nga juice bibeera mu already agenda leeta biiro nga yabukadde busa kitundu naye sikunyumiriza nti bagenda ogireeta nga tebaliiwo. They ordered. I don't know how engeri gye bakikolamu naye during mu kunywa waneeno yaŋŋamba kankomewo akamale okukwasaganya ono I think tali bulungi. Yalinawo mikwano gy'ebiri buli egigenda oba oli yali yeekoloza oba like something like that nali sijjukira nakujjukira kyokka it's recent biki ne bagenda bakololemu ebweru munnange bonna badda tuladde kikasatu ziyiseewo emmeka ziyiseewo tuli mu kunywa tunywa
But did yali akimanyi kino ogenda kujja n'emikwano gyo esatu? Ye yaŋŋamba because nali njagala mu meeting separate. Kubanga abasajja batera okuyomba nti otuma ogamba omuwala jjangu olina budget yo najja n'emikwano gyo. Era ye essaawa ze nali muwadde zaabadde ziweddeko. Kuba namugamba I think we tuba bakumeetinga like 1 hour and a half kuba njagala bw'oba ogenda kuddate omuntu mpozi nk'otayagala ba n'ebyokukola mbeere naye ku date essaawa 4-5. waliwo connection mulaba mugenda ne muconnectinga awo ne binyuma. Kati biyinza okunyuma naawe n'ogamba kanjira nsigalawo endala naye binyuma ssente tebinyuma mboozi na malusu. No, I need to make this clear. Nti binyuma ssente bambi teri date enyuma mboozi na malusu. Tesekeza na mana kusibula n'atakusibuza ssente yadde ng'awo close. Nata chipping out. Yeah. Nga bili yadisasudde. But the bill asasudde nti gye bali asasula. Kuba making sure nti zenje tezikka wansi wa mitwalo 3. Nkutegeera. Olidde whatever it is, ye n'asasula but then okudropinga. Nga tafuddeyo like ngenze nkya even. Okay, waliwo manya wala sadda abali funny. Waliwo akudropinga though. Mata kwa transport. Waliwo atagenda kudropinga nenga agenda kugamba nti agenda kwayiza akuwadde n'agamba fine. Are we to move either Uber or whatever, safe border or whatever. Then waliwo oli omusira atakubeerako ddala. Kati newembanga wenze wa 12. Nga transport genkwesezza wa 12. Alina okuwa. Wabula gwe n'odaga mbu nzize naye gwe tofuddeeyo ngenze ntya. Naye oba ondropinze. Like you have to tip me out. Like njukira tuli mu talking stage onkwana bukwani. Olina okunzikizisisa bakitata kusikiriza. So that next time I come back because literally emmere like gyosasudde I can buy it myself. I'm a chef nsobola ogyefumbira me myself. Yes, kati mba take away ekintu ekinabe like kangende mulabe because I will not feel like I'm wasting my time. Naye nonsiibuza ku malusu mbu baayi tuddemu olulala. Ate nekyo bakyogera mu Luganda abamu bakyogera mu Luzungu. Mbuki? Next time biki tunaddamu. Kati waliwo n'omusajja nga asobola okujjayo wallet nga mulimu $1 na making sure like otunula mu wallet. Mbu naakuwako $1 kamu. Era yokugambira mukwano soko lindeko ebyekisiro. Waliza akapapula akalala. Ebintu ebimunango olina kwekaza cause like wosirika n'ogamba sima ajja ndowooza ndi money minded. Wakwana transport n'ogamba n'ogamba it's okay, don't worry. The first date you have to be nice. Like you have to be nice. And now you have to be nice and give me money. So that next time I come. Kuba, no, let me tell you, Doreen, zina mdetu zetegekela. Nze sikola makeup. Naye kolwera we naaba siwalirizibwa nnyo kumukola. Nja genda banscrubbing face. Bakole biki. Nyinza obbanga dress gye ngenda okwambala heels zenina tezigenderako. Inji ordering. Nkwetegekera. Nyinza okubanga obudde bunnyogoze perfume yange ya oud empeddeko. Nina okutumayo ka perfume akalala. Netegekera gwe bayinaako ka first impression. So I'm trying to make our first impression better. Kakati nze nkwetegekedde. So you're telling me ogenda kuŋŋamba bye oba ompe $100 100 and you're really okay. Excuse me. Nga n'obudde mbukuwadde. Me I love sleeping. for my time, eh? Yeah. So that means you don't blame these girls. Walo yagamba mbusi munyo mwana mbise out nakubire umugabe tugenda ku date nakukubira nagaba. Kana sindazana mino kusibenvili. Kusibenvili no kula hakwezi. Lwakubeera abanaku. Excuse me, wano soogera ku banaku mwabe nansana abagenda ku date ne mulya chips and chicken wano sibe njogerako. Oyogera ku bali watu. No njogera ku baana banene abalala like abayina class because ababe nansana bo balowooza bagenda ne bali enkoko chips chicken omusajja n'akusiibuza $2 chips liver abo sibe njogerako. Siyogera kwawe bakyatwala ku KFC for a date mwe mulindeeko ngenda baddira sheddako. Njogera kuba nene abawala nga ne date osobola okugamba nti ate kati okay oba toyagala ku spending nnyo tugitwale Jinja.
tugitwale e Kenya. Si banene aba KFC balindeko kubanga gwe naye bakusiibuza emitwalo ebiri for you happy. Yes. Kiba kikukolette. Tugirina. Then ne bana basaba Omusaja bagaba bako abawala abasabiriza transport all the time ne basabiriza lunch all the time. Nejali numa lunch. Like when do you start asking for money, Kali, if you start a relationship? When is the appropriate time? Even are you supposed to ask for money or you know chirowoza ko nagamba? Manika akwendeze ku sente. Anti waliwo omusajja atalowooza. Ate n'agamba ye bw'atyo bwe yakula. Kati mba ngenda kuyambako, the fact that tolowooza mba ngenda kuyambako lala kuba emergency zange zitandikira mu bukadde nga bubiri. Era wendaba nga ebyokusaba lanchi gwe tobisaba. Nze sisabangako lanchi. Sisabangako lanchi kuba siri munaku. Sisabangako ssente z'enviiri. By the way, omutwe singa nze nali sitya kunsiba nviiri. Ndoza singa nsikyusa buli lunaku. Naye nti okunkwata like yes. Singa nsikyusa buli lunaku. Kati nze sisabangako ssente za nviiri, sisabangako lanchi, sisabangako transport. However, when you get intimate and you also don't give me transport, now over neewuunyisa. Because no, during Nindako, nkola waxing, my love. Ne wangama nti lunaku bwe luti, because definitely mba manyi ngenda kujjamu. Yes. Nengenda nkola waxing. Nenkola ka steaming. Nze ndi clean. Sigenda nakola okukozesa boda. Nze ne boda tuli tuti. Nekolo. Kuba jamu tagenda kunkwatira. Yes, sigenda kutekamu Uber. Lwakwe naku zino nvuga kale ngenda vuga amafuta gange. Ntegeera. Kakazi nga vuge. Nze gye nkuba essama, mbeere nga sepulingi, inkola buli kimu, oŋŋambe mbu baayi. Wabula togezesa Katonda. Ogenda kola oti, ogenda lemerawo, ogenda kwekyanjuye, what are you going to do? Anti nze nabagamba ababa. Banaye togezesa Katonda. Before even I set home. You make it known. Whether I'm coming back, I need this when I'm coming back. Sikugamba nti nsindikira transport. Wabula mugamba. My needs, eh? And my needs nedda. Ngenda kuteekamu amafuta mu mmotoka. Kale sigenda kwewanika. Nga nkyakozesa Uber nkugamba. I'm going to use an Uber. Kati we tuba twogedde ekiro kineeno. Kugamba ngenda nkole steaming. Nkole ki? Mbikugamba. Kati gwe oŋŋambe mbu baayi njazi kusindikira ku ssimu. Nkugamba abankoze steaming saabasindikidde ku ssimu. Wootazinfindikira. Because waliwo omusajja nga you know those men they are weird. N'agamba ye just neyoguba mulundi gumu akudropping. Mbw akusuula akuleke waawo. Era nkugamba nze nkwekalizaamu ne nkugamba onkoze otya ssebo. Njagala ssente. Kubanga era ne wootazisaba. Lokki oba weetunda. Mba neetunda. Anti kati ekikulu nze ekinjawula nabo nti bo bamala obbeebakako ne babawo $5,000. Kati nze kanneetundireko ku bbeeyi. Kannange. N'ogamba tova wano. Yes. Katonda. Banaye togezesa Katonda. The audacity someone n'agamba mbu mobile money. Nja kuweza ku mobile money. Ate wazikuweereza making sure nti at least dodo omusindikire $5 ozitooleko. Kubanga otazitoola kagenda zisika. Agenda kuzisika as like bazi reversing. Ekintu ekisuubirako bituufu. Sibitegeera. Katonda akwata kyakutuukako maama. Kyatuukako Pretty Nicole. Nendako. Katonda akuweereza ssente. Ndolaba nti you've received $500,000. Naye Pretty Nicole namukwatirako ennaku era njagala mubandiza justice. Kubanga yacheatinga ku boyfriend we agende agabe susu kakadde. Kale kuye kayinza obuzinzo nga ssente nnyingi kale sisobola munenya. Omusajja ndowooza Pretty Nicole n'agenda neyeewuba n'akuba ssama n'ayimba n'okuyimba. Omusajja n'asindika ssente ku ssimu n'amala n'azirevansinga. Yagenda kakadde. Omaye ne bakusindikira message man ne revanced owulira ng'onnyogoze. I don't understand that you reverse it immediately. Simanyi we bakikola kuba reverse naye ndowooza akubira aba customer care
Nagama mbu the transaction eri false. So for some reason you can't retrieve that money. Like just was it japo. Akati zimutukako immediately, zimutukako after 72 hours. Naye kati zibeera awo nga teziri kuko zibeera awo. Okay, so the moment he sends akuba simu nagamba nakoze transaction efu. Nga wakasimbula bwoti. Agamba akoze transaction enfu sentence sindise wakyamu. You have to reverse it. Kati nze gwe basindikidde newe nkubira aba customer care bagamba oli azisindisa akoze. Agambye akoze wrong. So what you're saying is that waba akuweereza ku simu. You rather either zitole ko osendikiro omuntu. Nkimanyi ziruma kale tozimuwa mugambe zino sente sokozi nkuumireko. No, I understand. When you was it all that means you can't because you don't know the amount eriko. Ojja gamba nsindiseeyo kakadde nga gunde gamba ndaba kinaana. Sindiseeyo kakadde nga bagamba tulaba 95. So kata wetegeza bayite bazikuddiza bagamba yene bazikuddize bati already bazijjeeko kati bazikuddize bati bambi nze yankwasa ennaku. That was bad. Never know chiruma. What happened exactly? And was in bad so exactly so kati they was okulaba that photo ya 2M. Nemo akadene akakuba nemo kuba engalo. Hey, my girls never snapping. Yeah. Never snapping. And Gaina nemikwano gye babiri. This guy. Yes. So it was a pair, like a pair. A pair. Kati basooka bafukamu round nze ndi wakakooko tuli tuti ne bafukamu round. Wine bamuvuddeko. Wine simanya byakoze bitete bikwatagana. Eri ne tugiteeka n'ebbali. Ne basooka ne bayisaamu round. Ne basanyuka. One for the roll. Nga nange mbasanyukirako kuba nze omutwe gwange tegusobola mwenge. One for the road. Yes. Ne bayisaamu ne gundi ey'okubiri ne batandika amapiano ne bayisaamu ey'okusatu kati baalina nga bote eri kumpi kuggwamu. Baba oli n'afuluma oba ne bagamba no kirabika our guy is not okay kukolola abaana basmart wire balimu. So for you didn't care? Yeah, I didn't care. I'm like kubanga jjukira twaliko fontis ng'asasudde bill ya 600. Kuba yalya n'endya. So kati mutima n'ogamba what is 2M? Yes, ngamba what is 2M? Mukwano nga 2M nga nnyingi ku ye. Ne babula paka nakati guy essimu ye oba yambulooki. Oba yakola so bafuluma ne mulinda ne mwenda like a time to go then no coming back. So you know saa mwenda nga mukubya like ngamba busy. Oba bukadde bubiri more like it was 2.6 2 point something there. You have to pay. Ngaira you have to pay. Kati mwakula mutya. Kati netunuulira bali nga ndaba kale era biraba diseko badileta nga 600. Because yes, because jukira ffe we tugenda out naye tuba tuze waneno kuyaya tugamba tetugera sukka mitwalo 2. Mba mwina budget tulina budget yaffe era we tulabanga batuleetedde ekyennyanja nga sente zisigalawo za mazzi tugenda kubasaba amazzi tubasabe ne ice cubes ate tubagambe batuwe nnyingiko. So that buli omu afunafunako. Anjukira ice cubes zongezaako ku bungi bw'ekintu. As long as to exceeding our budget. So kakati ngomanyi if you squeeze those girls bayinza kujjayo nga 600. Awo baba bawanise nnyo. How did you do it? Nentunula sente zange ez'akando. Nengamba kyokka ssaawa 9 kitegeeza like tulina kikola mangu. Nengamba nalina cash nalinamu 1.2 ne baleeta n'ezaabwe ne tugattako kwali kubulako emitwalo 2 agogo ne nkozesa mobile money. Ndowooza yagamba ono sigenda kumusobola kyokka nga be baagi ordering cause mikwano gyange ginywa wine. Kuba ffe tetugenda mu bbaala mpozi ng'era tuwerekedde bagenda mu bbaala. Nadduka paka nakati.
paka nakati omusajja kyokka kale kisinga okumumenya omutima baba mulabika bulungi nga you're so nice so lwaki mutukola ebintu ebyo kyoyagala alabika bulungi kati abalala bazirivansinga ssente amala bulungi nnyo nze bampa cash anti tusobola ogenda ku mobile money like anywhere nze n'okugamba gundi yange bagibulookinga kugamba gundi yange bagibulookinga nedde olaba kati waliwo omuntu akubira n'akwesibako n'akwesibira n'akwegayirira n'omugamba naye ndi busy oba n'omugamba naye nina boyfriend n'alemerako so like kamende mulaba n'oyo mukaa n'ogenda n'omulaba jjukira okumulaba that's money time kweseza uba time olumu kando zange nzireseewaawo olumu nina bentadde ku hold ne mbagamba ngenda kujja nzize again you're like bye tunaddamu what's bye tunaddamu mpulira nga tebigatta bye tunaddamu ne tebigatta kubanga ekisinga okunsurprisinga abaana abagamba nti tebeetunda people ask for money like after sex omutasaba like after sex otuuka ewaka nga omubikira abeewaffe baafudde kati lwaki mbika abeewaffe Watching Omugambira from day one together because now these days love is transactional. Most times, they keep saying it. Era wajira gwe nobera situation onsaba susu nga nkusaba sente. Yes, olaba abasajja abo beekaza ajja n'akugamba like I don't love you, I just like you, so I want this. Wate we namusaba sente alowooza ndi muyaye lwaki gwaki kusabye nga yakakulaba mwakatandika iye era waakusaba nagamba nze just njagala susu nga naawe omugamba njagala sente obu asoka nazikuwa ije kubanga omala okwegattana by the way I respect those guys. I respect a married man. Ajana ankwana nangamba. Yeah, I'm nagamba this and that. Nagamba casual, fun, bichi. Lwakuba agenda okugamba na omani. Nkwagala. Wotulisi embaga toyagala. Me I don't love marriage bannange. Nze n'obufumbo tuli tuti. I'm not interested in mikolo. I'm not interested in your rings. Waliwo omusajja omufumbo bambi ajja nagamba, hi Sweetney, how are you? Hey, you know I'm married, bichi, maybe you can try something together, just enjoyment and stuff. Kati oyo omusajja omufumbo muwuliriza nnyo ng'ebigambo bye bitono ng'akwesezza nnyo ssente. Actions era talina kyagenda kukola okuggyako okweka omugongo. Ezo actions sizaagala. Njagala nnyo n'oyogera ebigambo bibiri ssente ne zikola okukusinga. Because you're married. Doreen, omusajja omufumbo talina gy'agenda kukutwala. Wallahi. Ewa. Era waba ne mukyala we bakuyita malaaya. You've been number 2 or 3. I told you engage by Kuramina Kusna Kwanjula situation. Kwanjula. Kakati obuzibu bwa number 2 ne side chick. Number 3 or 4. Ntagenda kunyumiza ebizibu. Obeere ne boyfriend obeere mu serious relationship babeere nga bakabira ebizibu. Obeere ne n'omusajja omufumbo era kabira ebizibu. Abaana tebagenze ku ssomero ejjo simanya. Already onfunye nga you want peace. I'm your peace of mind. Nze baby peace. Baby sanyu. Nkukole biki. That's emotional. Banange. Support that. Listen to the man. Kale, oze n'ogamba. Abaana babagobe school fees, sente zembadde nsuubira, zibadde zigaanyeemu. Ekisooka nze gwonyumiza all that, siri muzadde. Simanyi oba n'okuzaala ndizaala. You feel me?
ozongambye oli stressed abaana batudde waka sina kye ngenda kukuyamba era njagamba bagambe ojja kubazaayo kati zina kisinga I think all they need is the emotional support. So gakasowuliriza. kamale nkugambe No, be like, I'm sorry. the problem with me wongamba ekizibu nyinza anti sinsula sebase ngamba oba agenda kiyitamu atya oba ali fine oba simusaasidde kimala kati nze n'ebizibu tetukwataga naye ate wemba nina ebyange ebyakkaano ne ngamba nina wensikatiddemu miliyoni 2 please mpuliriza mpuliriza business ya candles ebyange nja ate sigamba like bitankwatako mbu maama wange yamiza akaveera enswera yamukoonye. That's none of your business. Yeah. Nze ngamba bikwata kunze. Nti omanyi nabadde njagala genda wano eno naye mbulako akakadde. Ebyo. Kuba omusajja omufumbo ongambira nti you're married. Emergency zange zitandikira mu bukadde 2 and above. So segeza kati when he can't meet your expectations, if he cannot kulabiranga naye omugamba you have to like people. Already you're married banange toyina gy'ogenda kuntwala kubanga olina okumpa ssente in case baby mama wo ne waaba nkubidde n'enkwegana n'enkomba ne ku pass ndeka anti mukyala wakubira omukyala w'omusajja omufumbo wankubira ng'abadde ampa ssente nyinza n'omugamba ani gw'oyogerako weegaana okuwa obufumbo nyinza n'okubika ne mugamba nanyini simu yafudde nkuuma obufumbo obubo so bwange naata waliwo abasajja nga ye kati omukazi nabwe akitegeera ng'agenda kulwanira n'agamba simubaako owawulirako anti obuzibu abo abakazi b'ewaka abatawadde ono omusajja mirembe buli musajja wootamuwa mirembe omanyi abasajja balinga baana bato apart from the content bembeera nembagana nti omusajja ono oba tomuwadde peace of mind ate ntunda obutuniti obumuvi nga abasajja n'afunayo akebbali akomawo n'omugamba kati oleese biki ebi nalaba ng'omunyooma akomyewo omusajja oli ku tiktok olaba nze n'osigala ku ssimu yo nze sirina kyenkugattako omusajja akomyewo oli ku love life ate munaye tetuli ku gundi oli okwotulaba otaddeyo comment ze ez'ekisiru but I mean omusajja we akomyewo tomutikkudde ffe bemuvume eno tubatikkula tubajjamu engatto tumanyi how to pamper your men tumanyi how to omusajja wo mukwatanga ekyatika anti ffe tubagabira n'ennyonyi omukwano omungi oyinza n'omugamba ekisaawe kiri nkikuwadde naye gwe omusajja we akomyewo nga we yakulese olugoye lwe yakuleseemu lw'olimu lwasiibawo ewaka olwa sande lweyagala okutta ebidomola lweyagala olongoose buli wamu lweyagala okole ki weesaaniika olinga muwumbo gwa mmere abaana abo beesaanika babanga emiwumbo gy'emmere noyambala empale y'omuda noyambalirako patra noyambala legingi noteekako n'ebyo ebiteeteeyi byammwe ebinene akagundi k'omwami oba konna konna okatadde ku mutwe bokisa y'omwami oba ey'omwana naye ffe as long as daddy comes byonna byonna bibeera on hold and you pay attention to daddy nga kakati daddy era babadde obala ssente obupapula obwo tekwakusaze nogamba wali ongambeko kweri projekiti egenda okuyingiza obukadde 10 etuuseewa nomugamba yes cause batuuka n'ekiseera nga tebakyanyumiza bakyala baabwe nga banyumiza ffe ab'ebbali gamba oba n'omuvuma n'afeeyo ng'omuvumye najja eno ewange ne mukwatanga ekyatika omwami wo simubuuza ovaawo olaga wasimanya eyo offe tetugirina mu kamwa era wajjira oyaniriza mwanirize mugamba come baby batusanga eva rede engoye ffe zitusiiwa
Every day. Ngutezi tusiiku. Kati mwe abakyala b'ewaka ne mwesaanika ne mukola ki ffeeno tebibeerayo. Tugenda ku waxing abaana abo bo n'ebyawansi bali baki. Simanyi baba bagamba nti bagenda kukolayo saaluuni esibeeza enviiri. Tebashevinga. Fe perfume tetuzambala mbu tugendako waneeno tuzambala buli ne munju ne nasibaona yokubaka perfume akawono naunya fresh. Okay, tuba ever ready ate munaye fe babeera basayi chick atali second wife baba bakyagenda okunyumiza ebizibu naye fe basayi chick tetugenda na periods. Ozikola otya maama? Olabira ogwo kasita gamba nti ojja ne weziba weeziri zibula esimula nkobukene naye waliwo omukwano gwange yaŋŋamba like ye kisobola okubulawo ebyo nga teneŋŋamba. Kimanyi bwala obukenda gye buli commentinga already mwoli. I don't think it can work, but if you know that you are about to, you can always change your cycle, you can always delay the periods. Obukenda gye buli nabulaba sibukozesa nko nange but babukozesa abasinga. But people have sex nga balina periods, just that people don't. I know, but because remember when you're doing that when belanga muli getting intimate nga you people are having sex, I'm saying a good job. I know good topic, but like I said, I know people do it, but a lot of repercussions, the infections. Those people say it's warm up, whatever, but the infections, first of all, it's disgusting. Number two, that mosaic stopping and stuff, like it's not nice. It's not really nice. Like the good stopping, like you people when you no, I understand no the good later, but one way doctor sigana kujukira doctor ngabya chiteka like Burundi yagamba it's not nice. It's not already it's flowing. I think now but you stopping it obanje kulaze tobanje you know causing it or whatever, but yagamba it's really not nice. Hey, it's really not nice. It's not nice. Maybe once in a while some people do it, but what about people all the time? About all the time, Sibaman, naye waliwo ekyawansimba wayo. Once in a while I think it's okay. Because most ng'akimanyi nti oli muyonjo. Most people have done that. It's just jagana. Naye waliwo olinga ye buli mwezi yetaputafa oba piece bachi, especially the woman. No, like, you know, omusoka kyogera kandi like, you okay with it, like, you know? All the time manya nawe. There are men who don't care. Nga tafudde. Agala manya. Definitely gwe omukazi olina okubeera no wetuka cramps nga peace tenajja, it's okay to have sex because the flow is going to come. Walunga olina mpizi even ne cramps nga wida ayagala ate still. Like all I'm saying is at the end of the day, it's your body. But you do something for him. If you're not comfortable with it, you do something for him. If there's no, if you can't do, there's no penetration. We're gonna talk about my baby mama. Yeah. We're gonna talk about my baby. Bagama vaisa wano. We're gonna call her mama. And they're gonna come something like what? No, it is gamba ye kati neno chisa mkamwa. Good job, but I want to understand the hand. You know. Hand job. Yeah. Mbu what? He can't wait. He can't control himself. He can't wait. Hello. Abasaja abamu tebasobola. Ate ekirala abaana abo kye batamanyi nti abasajja abalina ssente babatiti tasobola beera na ssente n'abeera n'agamba bambi omusajja alina ssente tabeera mu bambi yakeera kukola ssente ze. So galina omweguya. Si kusaasira bantu. Olina omweguya. Bambi alabika ali mu peace kati ekyo gamba nti abasajja abamu tebafaayo. Yajja kujja kati. Olina omutetenkanya mpaka. Gwalina omutetenkanya empola. Anyways, so now the candles, like singa muli wano mandibadde mu feeling feeling. Now you know it's a bit windy, a little bit. First tango tena zikira, but aroma kagenda kaitawo aka strawberry. I love this. So just imagine you enter someone's home. Unaweza kuenda mu nyumba y'omuntu nga there's no kawowo. The house smells what simanyi wange unya something. You know, every house another other funny scent. Another funny scent. Kati gwe agibeeramu togiwulira. Naye n'omugenyi gw'okyazi. Yes, true. Yagiwulira. I think enyindo emanyira. Enyindo egenda n'emanyira scent.
kati nanga abantu abajja ewaka like siziwulira like kweziwunya naye oli ajja kujja agambe muno muunya like ebintu ebyenjawulo nga tomanyi nakyawunyiriza nga tomanyi kituufu kyawunyiriza. Yeah, but bayiga ogulako candles ezo. When you're making love, put candles. Ate waliwo gye yaŋŋamba eyo eya massage when you're making love. N'osooka omutonyezaako yagamba noteyokya noyoko mu massage nga like this. Sayi tebikwata kubanga batebikwatira ya tebikwata eriyo like ebeeranga oil and it's so nice like you have to spice it a little bit. Yeah. Tatsendo omusajja anaazikuwakya nga kyajje guys mugule candles please but like put life like spice up your love making situation not all the time like more surprising I'm going baby leero ogenda kukwako massage yagamba mbuno osooka nobindako wax n'awolawolako kati ng'ono atawolaawolako kati ng'eno weeri osobola ogizigiza kuba wonaagiwunzikayo bati oyinza okweyota nga nakwokyezza kati ono wax engeri gy'ameltinze ogizikiza no you don't blow unfortunately when you blow kaneno like kigenda wunya bubi nga wonaazikiza kando kati okola otya you cover ezikidde kati olaba I don't want this scent to come out to spoil my scent. Yes. So after like sometime like some 2 minutes omaze okutegekawo obutawulwo ogibikula bulungi kino ekika kigenda mangu like already kigenze. So after noyiwako ono wax oli like owa massage specifically awola mangu oba osooka n'omulindako era n'omuwanga 5 minutes aba abuguma abatayokya aba just abuguma. Yes. Basobola okumumassaginga kuba togezesa nyinza ogamba nti ayokya nga nze namanyinga sooka weeteekeko cause nono just ali warm sooka weeteekeko lwakuba ate waawola ennyuta nyuma you know that sweet pain nze gye mba njagala I know bale tayokya so after kati abanga bwaki bibanga bizige kyemmanyi by next week ejja kuba etuuse. You will not feel the other scent. Kati ate oliye yaseka yayitawo so nice. Ladies and gentlemen, when you don't try this you're missing. Please looking for money lwakuba baabana okay they know simanyi lwaki ezo kandi zesinga okuggwawo amangu baba baagala mbawenesita naba kumachiwaringa but no I know clients can't wait. Asobola pre-order. I guess you pre-order then they give you like 2 weeks to mature. Kati waliwo ezibeerawo like tunyinza okola weekly kati wade waliwo eziri mu kumatuwaringa kati genda custom posting anti zili ready abaana abo baba nyanywe simanyi watuufu baziteeka naye zigwawo like immediately after 2 days baziweddewo. So Wabango ina like she can even advise if you need a particular scent, right? Or if you have like a birthday party, if you have a shower, if you have a dinner date, or you just want to lighten up yourself. You know, it really depends. Well, I'll take that's what they say. Even when it comes to perfumes, I was saying Uganda. No kwata perfume eri woody ngera mukasana neryoke wunya funny. That is a very so you always advise if it's this kind of weather, this perfume and this scent will actually work. If it's a bit sunny, maybe this one will work. Okay, because I know like strawberry alekan but waliwo kandi zilimu wood nga ali subtle. Okay. Nga mahogany wood. The other scent is really, really nice. So you can even be like, Muchisenge, this was my bathroom. This is Rakuba ezilimu not za wood. I love our food as well, but I like
cooking when there's something that is inspiring me. So if there's a candle lighting up in the kitchen, me, my mind, I love it. I love that. Like there's always. And it's really nice. Oh yes. So, You'll not be bored. Go fumba. You'll fumba kumala. No. So guys, musange ku TikTok. Swiss candles. That is SWIZ. Yagambye mbenya yange oliyita bulungi nempulira essanyu. Bunze. Yeah, you call me Sweetney. Sweetney. If I have someone that I'm dating, yeah, that's why I always pray I don't get a bad guy. Not in a bad way. Breaking her down. I love it. I don't know why. Though there are those endearment terms I know, sweetheart, darling, Michi, but there are those names. Katinga sweet. I feel like Sweetney. Hi, Sweetney. Sweetney. Onkubira n'ompisa ne mpulira nga mwoyasse. Hi, Sweetney. Nakukwala nagamba dola nzaba nangenda blocking omuntu lomudola nagamba kiyita dola nagamba onavuddewa yali loko yali block oba waaki n'abakuyita amannya g'ekikanzu like mukwano lindako olumbe lutuuke linda olumbe lutuuke spice it up like those who call me D Doreen qualified D bina bakwedda bampitaka dodo but wenajumizaako bina ate nagenda wira akayimba ka John Black omwana natambuza erinnya lya dodo omwana dodo nefuuka dodo dodo awulikika dodo namulekerayo because I had naawe like nomanyira nti dodo abamu bampita dodo ati nekivaako but initially erya Doreen nalimanya maze kukulaba kati nga nawe omanyi dodo see Bina started that whole thing after COVID. Nakuyita dodo. Try to tell me about like amanya pet names or bichi. Don't come and say na ina makwano gwange obamutanga Fiona bamwita Fifi abamu Fofo. There was that era where you jukira and they would break down those names bichi. And don't come and say me, they would call me Dodo. But then by the time when I'm gambira Dodo, kayimba ka John Black akali kakafuba. Dodo agiri man oba Dodo babjala omwana teyagamba Dodo ate nelikwatayo omwana yatambuza erinnya mama nembivaako nobiva kuba teri akyamanyi dodo era oba onoonya bina baby noonya dodo oba onoonya dodo noonya bina baby so abamu bamanyi kale Doreen nasasika kasandimalayo balimanyi naye kakati ono yeyagala atekamu dodo ali ngamba sina kyako ate lyeriwulikika I know. So now guys, thank you Sweetney. So Omusanga ku social media platforms, Squeeze Candles. Manamuto, I love the fact that she's working. She's innovative. I love such women. Ayagala center years, but she's not lazy. She's not lazy. So we're gonna just know. We're gonna just go. We're gonna mukula center za candle. Together zifuna mukwano. Mukwano which mention we're gonna kongera mu center mu candles. Center za Abasaja sizongera mu business. Center za Abasaja tuzitaka business. Why? Mubagenda kubebisirani. No, I don't know. I find it funny. Wompa, okay, let me say like 2 million. No, like over like sizi kusebe specifically ntinyam say with 2 million. But after me meeting you, nompa akakadde. Ego no kateka business ngo chimanyi. But not you requesting. No, I request ezo zensabe ngamba oba njagala kusasula misolo. Naye netaga sente bweziti. Nene zompadde after me giving you my susu. Sister. Oh Lord. Me my boyfriend like after we like getting intimate ampa sente. Akwa sente. Kati ababasiru bo balowooza angula. I know you worth. That's why they say low key. Kumbe just akoma mtindo nti nogudako mbere nga ndi cleaning awansa. Money is inevitable. Newe mwekoza, newe mweisako. Era abavu basinga okuyoba n'okunyiga. Money is inevitable. It's not everything. Money is not everything. Walo yagamba nogamba money will not give you happiness. No. Yes. But the good thing with money, it's going to ease on your life. Like life becomes easier a bit. Like we're gonna out, we're gonna put motoka, we're gonna mafuta, we're gonna sibambiri. Makes life easier a bit, but it won't give you happiness. Ate togenda kunkubira mbo ina emergency ya mtwa. Inevitable. Etwagala emergency zo mtwa.
Era bakimanyisibwa. Anyway, n'emikwano gyange teginkwira nko nga jagala emergency ya mutwalo. Omusajja yali akusabika ku ssente n'agamba na emergency. Lwakubeera teyansaba ya mutwalo. Yali ayagala obukadde 2 in the next 20 minutes. Obunoonya? Saabunoonya. Wabuweereza? Era nabuweereza. Mpozi wali omwesiga. N'agamba ngenda zikuddiza. Yazikuddiza oba? Yazinziriza. Edda waliwo omuntu ng'akuwa. Waliwo oli akuwa naye nga bagamba. Ne woba oyagala bukadde butaano. Naye nga akimanyi agenda saka zikusaba nga litwala agenda nakusaba yeddize nnyingi nga gwe tokimanyi. Gwe like bambi abadde adabirira. Ate siri guuni nti wona nsaba leero onsabe enkya onsabe luli nti ngenda kukuwa era onsaba ogwo omulundi ogusooka n'enkuwa nootesitingako nti nange nsobola okukuyamba. Ddamu ngamba okukuyamba nga wayisewo ebbanga kubeera wayitawo emyezi 2 nongamba ate nkusindikire. Tekisoboka. Anti nze waliwo omusajja eyaŋŋamba bino bye tugenda out like akusasuza bill like nga totegedde n'ensasula bill mu ngeri gye saategeera. Ate munange saagala buvubuka buto kiba saagala bwana buto obwo bankama. Bwakola ki? Omusajja munnaye nga mpita like tugende out yalina $1 like yazindagako nga ndaba like alina sente nnyingi. Kati nga tugenda mu saloon nga ngamba etsoka omperekereko mu saloon. Nga tugenda mu saloon nga mulindako biki nga nsasula 100K. These abasajja zabbe nga ngamba notakkiriza like the dollars help me pay. Nga nsasula dika nalabye wali ku $1 ate nga nnyingi. Bagamba bana basamasama. Teyali musama. Yali wa wano naye oli smart wire mukopi nnyo. So you found yourself paying 100K. Kati nga ngamba njagala genda mu steam biki nze sigenda mu steam. Ngera tutuuka mu steam nga mulinda oli omusajja yanjoga kyokka nga njogera ku ssente zange. Era nga you paid money for steam. Ensasula za steam. Namulinda like nempulira n'obusungu ne ngamba how can you call someone? No kola ki? Yeno girlfriend wange. Naye lwakuba wa luzungu naye kati awulidda ne waayo. Nebbina. Nange yansabye. Kala. Not to judge, I'm just saying like I'm sure. Oyo mwana amwagala ne wakolola ye. Like what do they do? I really don't know. Egeri gyamwagala musifu nankona musajja njagala kwa. Like so much. In this day and age, we have all engaged with people. Never balina bukkala. N'atagendera kabina oyo omwana. N'atagendera kukkala. Ngera Uncle Kuku yatudisappointinga. Nga yapika ba boyfriend baffe ku mabina. Abannyonnyola ne mukitegeera mwabamali. Nakakasiza nti amabina tegafumba. So this guy nga tugenda nga nsasula bills ze tugenda tubeerako era wetutuula ne tulya. Ngera nsasula munnange. So now muvudde mugeze somewhere to eat. Still you have to pay because even before okugendeyo like to eat yangamba alina ebintu byayagala osindikira maama we. But yes. But like, did you tell you to come with money or just because initially you had money, like you always move with money? No, you always move with money. I don't know what if you didn't have shillings. I really don't know because yasoka nangamba you have 100K there. Jukira zeli sente azinda zeke nyingi. So that was your first meeting date with him. Wabuje twogera ku simu bla bla bla. Nenga the guy nze bagayi bekirevu munkola ebisembayo. Obuvubuka obwo kuba kale mba njagala mbere n'omuntu and she like yeah alina boyfriend naye nabavaako
kati era gwe nnina wange si wa public. Togenda muteekayo. So basically nemugenda ne mulya emmere era si nosasula. Nensasula. So what happened then after that? So before okulya emmere nensasula ezo ssente yaŋŋamba maama we biki kyaddayi n'omukeera shopping naye obudde bumuyiseeko nanga naye tugendagenda tuvungisa zino eno ssente. So can you help me do that shopping? I'm like, nalabye ku ssente ziri ennyingi buddola. I'm like, yeah, sure, I can. Tugenda mu supermarket bannaaye nga tujjayo sukaali omugaati tukyali ku ssente zange nga tugenda tugula n'ennyama ekibumba naye yo gaye alabika yali munaku era ndowooza ebyo ebintu bye twagula wabiriirako omwezi. So mwaddayo waka yali awunya no sasula we. So okay, so after shopping bicho tujja waka then kakati nasaba ssente n'akubira owa boda we najja n'abikima n'abitwala. Eyo receipt ya gundi ya supermarket yali 350. I'm like, kampe jukira mpadde 10 ne sauna mpadde 5. Ngamba kamuwe like sinabuuka. Tugenda naye ngamba tugende like ku forex bureau. Tugenda ezo stand like, you know. Ngamba entwala numa bicho kyatena outside soke tugende tukole ki. Soke tugende tulye. Tugenda nga tulya tukola ki bill nejanga Yantwala 22. Ngamba ngomwala amgamba okiriza dollars. The girl is like no. Na ate sina ko mobile money. Sweetney, help me pay. Ate nze ekiddukiro ky'aboonoonyi nga nsasula So approximately that day, whatever, how much did you spend? If you like 800. Because you knew he was going to extend the money. So what happened? So after eating ngamba kati ngampulira mbikooye already onkamula like buli we tugenda nze nsasula ngamba tugende to sustain like you don't want. Namugamba let me go home. Yantwala n'okukola ku mata nze nina ogwo omuze nze nkwejjako nemugamba tomorrow I have to work in the morning. Naye biki you have your own business. Nga yeah, I have my own business naye ba client bange be ba boss bange. Guy oyo ngamba genda sente ngenda zikusindika ngamba wait sina transport akola ki nziza waka cause already it's a very dispense. Yes, like I really don't have even a single coin in my bag. Yeah. Ngamba kankubira wa boda wange akuze ngamugamba are you kidding or like sichitege. Like he had a car by then? He had a car. So ngavuga na email. He didn't drop you. Ngamba salinya boda. Ngamba okay kanku dropping. Kuba like tetuna tugenda laga katuba to like today waka mlaga forex bureau ngamba njaze kusindikira tugende ngamba obozi mpe nja kuzekyusiza nga mvuga ntuusa ku gate ewaka ngamugamba nendoza sente zempe nja kukola ki nja kuzekyusiza cause that was my upkeep sente zenkoma you know ngamba tonesiga biki ate balina olulimi lw'ekisiru tonesiga nze nina sente zange biki ondabyemu obuyaye nina sente zange kakati mbongo bange obunafu ngamba okay you never know. I tell you never know guy is the right person even because literally the guy was my test. Ngamba you never know nengende ewaka nabanja sente zo paka nakati Ochabanja tiyakublockinga. Mulaba kati ku TikTok. Kyokka mulaba ngera ina abaana abawala baali nabo ndamwe. N'otegera nti oyo ali mu bafuula. Kiri mabana kujja kundaga hando ye soke neekengere. Manyi bubeera mu inbox nga bwekwanya. Abaana ba TikTok obuddamu. Nze talina mugagga kwenda ku TikTok nga mugagga. Wallahi. Kuba ogenda okulya ddoni gundi n'atukola ebisembayo. Wachigwako bade sute twe siddamu teeka nyawenyelela tulianzisa sinaizo kogera mpaka encha stories zange mba nazo nkumanyi lako abana bagamba mbalimba muli shuwa bunaye bagamba mu balimba ojeko mtyaba tonwanisa nenjocha